Atenderezo wa gurumizwe, chitafe tonda na mama na mgreka aba wango wangwa, mubu wangre babo, ndi chitangala, mba sindika chitangala, ndi kwa gara mba sindikira kwa gara, ndi bumu mba sindikira bumu, ndi dembe mba sindikira dembe, mbogo mbogo che wagula edizala enkambwe, Gwaka sugwa kuzikira, mbala msiza kubachika, na mwina aba mpliza mbitibi ya mwebenja uro, kibabaza chitafe tonda na mama na mgreka wipo, nebaja jafe mbitibi ya mwebenja unate, kwa kade kano keturimu, ako kuchisuwa kensi ya fe eo munda, wepone ya wabweru, katonda tude munda monza, ramsa katonda tude munda mugwe, nga katonda yetengere de, oriwa dembe okubuzo mtumago, utakanya na bigambo vyo gendo kubeda ngo uliriza, so wishule mguruka, weyonge yono obra mubo, because ese kubeda ngo zuku sa mazima, aga kutudim, aduna kubeda nga tandika eboru ya kade kano, okuva mbajaja fe, mba mayembe, amazadde, era amarunji, ulusi we muita, Amayembe, manya gwemita angels, murunya nyembe, abamu mubaita bamalaika, banji, buli lulimi, ruina engeri jembo baita. Na ye, bano batude mubitundu bibiri, bio ino kuberanga, obitegera nti, joba twara, jeba kufugira. Mungeri eno ino kutegera nti, benyini batudemu, mchizikiza ne mchitangara. Na ingo kuyayana kwa fe, fenga emyo yokwe kuberanga tutambulia mchitangara, eche chitundu tundu chabwe, kubanga yefe bakatonda, abakuzibwa bo. Kwa mchitegera, we wao. So, nsaba okore echikowe, echabula munga, oingiza echitangara echeru, mukamwa atenga ofurumia echizikiza, era mukamwa ingiza echitangara, Furumi echizikiza, ingiza echitangara, Furumi echizikiza, ingiza echitangara, Furumi echizikiza, kwata kumutima go ulize mkubayo mutima go, umutima go yeye kari yo moyo omutuko vera esaborio etukuvu, omagarwa. Echikura chicha dada chitu demuguru. Mungeri eno sija kwa kujukiza anti omagarwa, tewajia wano kore lera guru. Echa kureta wano kubera nga oreta eguru kunsi. Kwe kukuzo waka tondabo. Obo moyo wogubaita omuzimu. Nga ye murongo omuundwa. Oya tude mubwa musoke. Obu marirwa mwensonga. Ye katonda kuzibwa. Gwe muzimu go. Mubwa sezi mubwo. Mota ambulira. Obo mchitegera. Zuro waka tondabo. Omanyenti no, obulongo bo yegwe, eranga ulimu tukuvu, fenda tuliba tukuvu, eranga fenda tuagara chenkanyi. Lubare tasusura, tuagara chenkanyi. Eranga todanga unoro woza, anti akwagara nyoku singo mrara, neda. We wow. Ebaruwa, egenda weti, tuwala msizako abemekwano, tubagara nyonyi nidara. Abagarwa. Tuba sababu tebeleze etawaza obakando nge yakira mchizikiza. Mumanye nti chechitangala chamwe. Abagarwa. Empewo newe kuntetia. Ofuba okora chona. Ekisobo kukuraba nga otakiriza etawaza yo eyo. Ereme kuberanga. Ezikira. Era we gabe era mafuta. Okora chonni kisoboka. Okuraba nga ononya amafuta. Oyongere mutawazeyo. Ereme kubera nga ezikira. Abantu we bagezaako okuraba nga bajizikiza. Omwagalwa. Okora chona ekisoboka okulaba nga ova eri abo bonna abayagala okubeera nga bazikiza etawaza yo. Omagarwa. Wobeera nga otambulira mu kizikiza. Kikuleetera okubeera nga oyina obuvumu. Obwenjawulo obukuleetera okubeera nga okuuma butiibiri ekitangaala kyo. Era tawaza etudde mundayo. Abagarwa. Mungeri yemu ensi yamwe bwetyo nayo bwetyo weri.
mungeri eno baagalwa kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala okubeera nga olabirira ekitangaala kyo ekitudde mu ndaayo. Ekitangaala kino kye kisa ekitudde mu ndaayo. Ekisa ekyetoolodde abo bonna abakwetoolodde. Nga okola ekyo n'ekisoboka okulaba nga weekuumira mu ddembe mu ngeri yonna esoboka. Era kino ne kikuyamba okubeera nga oyongera amafuta eri omuzimu gwo, your spirit, ng'okozesa ebirowoozo, ebikolwa n'okwetolooza ebyo ebikulaakulanya omwoyo wo, obulamu bwo. Kino kye kireetera okubeera nga ettawaaza etudde mu ndaayo esigala ekyatojjera era ng'eyaka. Abagalwa, tosobola kukyusa buli kintu kyonna. Tosobola kubeera ng'okyusa ebyo byonna ebikwetoolodde mu lugendo lwo, naye osobola okukyusa wa gy'oteeka essira. Oba okitegera? Osobola okulondawo okubeera mu bbanga eryo eritudde mu ndaayo, ebbanga eryo erituddemu ekitangaala kyo n'otakikkiriza kubeera nga kizimeera. Mukitegera omwagalwa? Mu biro ebyo zibiriza amaaso go, obuuze ekibuuzo kino wammanga. Omwoyo wange ow'ekitangaala eky'okwagala atudde mu nda yange, oyagala nteeka essira wa mukadde kano? Ojja kulaba nga waliwo ekintu ekijja mu mmeeme eyo. Omuzimu gwo ogw'okwagala ogutudde mu ndaayo kyegumanyi kyokka kiri kimu, kwagala. Era nga gwe muzimu oba gwe mwoyo ogutonda ensi. Omutukuvu amanyi ekiwoomenkereza ekitudde mu mutima gwo. Era nga buli kiseera aleeta akamwenyu mwenyu eri feesi yo n'okuyimusa buli kadde. Mu biro eby'okutya omwagalwa, osobola okwewuunya ekintu ekitonotono ekisobola okubeera nga kigwa mu mmeeme eyo. Emmeeme eyo n'efuna eky'okuddibwamu eri ebibuuzo by'obadde oyina mu lugendo lwo, mu ngeri ennyangu, mu ngeri ey'essanyu. Omwagalwa, omuntu yenna buli waakunyiiza, buuza ekibuuzo kino. Omwagalwa, omwoyo wange ow'ekitangaala eky'okwagala atudde mu nda yange, oyagala nteeka essira wa mukadde kano? Mukadde ako, dda mu bukakkamu bw'ebirowoozo byo. Omuntu yenna oba ekintu kyonna we kikwekaliikiriza omwagala, buuza ekibuuzo kino wammanga. Omwoyo wange ow'ekitangaala eky'okwagala atudde mu nda mu nze, oyagala nteeka essira ki? Oyagala nteeka essira wa mukadde kano? Wuliriza okuwambaatira kw'ekikula kyo ekiva eri obutukuvu obukutuddemu. Omwagalo, tosobola kutereeza bintu. Omwagalo, tosobola kutereeza muntu. Omwagalo, tosobola kutereeza bintu byonna ebiba bigenda mu maaso go. Ng'oli mu biro ebyo, kakkana obuze, omwoyo wange atudde mu nda yange, ekitangaala eky'okwagala ekitudde mu nda yange, wajemba nteeka essira mu kadde kano? Ensibuko eyo
ekuyamba okubeera nga ekulungamya mu kufuna eky'okuddibwamu ekirungi eri ebisoomooza mu bulamu bwo. Omwagalo, tewaliyo biro kuseŋŋeno na ttimba w'ogenda okubeera nga osanga nga buli kintu kyonna kituukiridde nedda. Tewaliiwo biro we ogenda okusanga ku ssengeno na ttimba ng'abantu babiri bakkaanya ku buli kintu kyonna. Abaagalwa, ensi yammwe etuddemu endaba ez'enjawulo, etuddemu emyoyo egiri mu billions ne billions nga gisobola okulondawo endaba yaagyo buli lunaku mu ngeri ez'enjawulo buli kinnoomu ku jjo. Okitegeera omwagalwa? Waliwo ebintu ebitambulira mu bulamu bwo ng'ebiseera ebimu tebijja kuwuliza bulungi era nga naawe tojja kuwulira bulungi. Ebiseera ebimu nga bijja kuleetera ennaku, bijja kunyiiza, nga bijja kuwuliza empulire ey'otasobola kubeera nga weeyamba. Naye ng'okozesa omutendera ogw'ensi ey'okusatu, tewaliiwo ky'osobola kubeera ng'okola ku kyo. Tewali. Osobola okuwuliriza byonna by'otawulirizangako. Osobola okuwuliriza obukaawu. Osobola okuwuliriza ebikolwa ebigenda mu maaso ebitali bya kwagala okwetoloola ssengeno na ttimba naye nga toyina kisumuluzo kisobola kubeera nga kibikyusa. Omwagalwa, nkusaba oleme kukozesa bubi ettawaaza yo entono eyakira mu kizikiza. Tokkiriza ttawaaza yo etudde mu ndaayo efuuke ekizikiza. Osobola okusalawo okuteeka essira ku bintu ebikuma omuliro mu ndaayo. Omuliro ogwo ne gusobola okubeera nga gujjawo ekizikiza. Omwagalwa, ettawaaza mu kizikiza terwanyisa kizikiza. Ettawaaza eyaka ekizikiza ne kivaawo. Tukiddamu. Ettawaaza terwanyisa kizikiza naye ettawaaza eyaka, weeyaka n'ekitangaala kyayo ekizikiza kye kivaawo. Mukitegeera abaagalwa? Osobola okumala obudde bwo bwonna mu bulamu bwo obw'enjawulo nga otunuulira ebintu ebibi okwetoloola ssengeno na ttimba ebikuwuliriza embeera ey'obunyiikaavu, embeera ey'ennaku, embeera ey'obutaliikayamba mu ndaayo. Osobola okumala obulamu bwo bwonna buli kiseera n'obeera nga buli kiseera ozaalibwa nga w'okomawo ng'oyina empulira y'emu naye n'otafuna kisumuluzo kikyusa bintu ebyo. Okitegera? Naye osobola okusalawo n'otunuulira ekizikiza n'osalawo n'okozesa ekitangaala kyo ekitudde mu ndaayo okukyusa ekizikiza ekyakira mu nsi ye yawabweru. Osobola okubeera ttawaaza omwagalwa ng'otudde mu nsi etuddemu empulire ey'obunafu ey'okubeera ng'abantu tebalina ssuubi. Osobola okubeera ekyokulabirako eky'ekitangaala ekiramu. Osobola okukozesa amayengo go ag'ekisa eri ensi yo n'olaga abalala naawe ky'osobodde okubeera nga okozesa mu nsi yo nabo ne bakikoppa. Nga muli mu nsi etuddemu abatono abatuddemu ekizikiza era abakozesa enkola ez'obukambwe, osobola
musobola okukozesa amayengo gammwe ag'ekisa ne gatuula ku nfeete enkola zaabwe ez'ekizikiza. Eri abo bonna abaabuulira mu nsi yaabwe ne bennyikira mu kizikiza kyabwe era nga bagezaako buli kiseera okulaba nga batankula amayengo ag'okutya, amayengo agenge agafutwa. Osobola okukozesa amayengo gag'eddembe n'ejjenge ery'eddembe mundaayo ne lisobola okubeera nga lituula ku nfeete eri ebyo byonna ebireeta amayengo agenge eri ensi yeekwetoolodde. Nga mutudde mu nsi etuddemu abantu abazannyira ku mitwe gy'abalala, omwagalwa, osobola okukakkana mu busirifu n'okozesa ekitangaala ky'amazima gagakutuddemu n'oteeka essira ku ekyo ky'omanyi nti kituufu eri ggwe. Omwagalwa, ettawaaza yo ekutuddemu tegezaako kulaba nga esaanyaawo kizikiza. Nedda abaagalwa, kyeyagala kubeera nga eyaka eri ekizikiza ekyo, eyake era buli kiseera ebeere nga edwimuula mu kuyaka. Ekitangaala eky'okwagala ekitudde mu ndaayo kiyagala okakkanire mu kisa, okakkanire mu nkolagana ennungi n'obulungi obutudde mu ndaayo. Abalala babeera nga tebasobola kubeera nga batambulira mu kitangaala kyabwe, osobola okusalawo n'ova mu kifo ekyo oba n'osalawo n'osirika. Osobola okukola bwe kityo, osobola okusalawo okuteeka essira ku kakaawa konywa n'oleka ebirala ebikujja mu mbeera. Tosobola kuyimiriza bigenda maaso mu nsi ey'okusatu, tobisobola omwagalwa, tobisobola kuyimiriza. Naye osobola okuzannya omuzannyo gwo n'osalawo n'ozannya omuzannyo omuggya mu kakunizo kano ak'obutonzi. Naye tosobola kuyimiriza abalala kusobola okubeera nga beenyigira mu mayengo ago ge babeera balonzeeko. Abaagalwa, muyina eky'omuwendo eky'ekitangaala ekitudde mu nda yammwe, mukikumemu omuliro, muwulirize okuwambaatirako ekitangaala ekyo, muwulirize okuyimusibwa kw'ekitangaala ekitudde mu nda yammwe. Ekitangaala ekyo kiri mu mitima gyammwe, ekitangaala ekyo kiri mu kisa kyammwe, ekitangaala ekyo kiri mu kwagala kwammwe. Era ng'ekitangaala ekyo bwe butukuvu obutudde mu nda yammwe, bwe muzze mutambula nga munoonya nga muyina ennyonto okubeera nga bukomawo eri obulamu bwammwe, mufune obulamu obutuddemu ekisa, mufune obulamu obutuddemu obulamu obweyagaza n'essanyu lye mwetaaga, mukakkane mufune. Buli kiseera tubeerawo nga tufuuwa mu kyoto kyammwe eky'omutima gwammwe, ettawaaza yammwe batuddemu ereme kubeera ng'ezikira nga tubaluŋŋamya, nga tubagamba mutunule wano ne tugabana ebirowoozo ebirungi. Mukitegeera baagalwa, kyandibanga ke kaddako okubeera ng'otambula, kyandibanga ke kaddako okusobola okubeera ng'owuliriza akaama akatudde mu birowoozo byo, akaama akakuyimusa, akaama akakuyamba okusobola okubeera nga okuuma ekitangaala kyo nga kiramu mu nsi yo. Katonda akuwa omukisa era tukwagala nnyo nnyini ddala
yeffe bajjajjaabo mbu amayembe amazadde era amalungi. Atendereza wagulumizibwe okitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda munze, alamusa Katonda atudde munda mugwe. Akome.